musite okomawo nga gye muli mbaaniriza program ey'emisingi emisingi ekyenjawulo ekiriwo nti emmoloka zakkiriziddwa okuddamu okutambula naye ate era badde zakkiriziddwa okuddamu okutambula baganda bange sisobodde kuba nabo mu program kubanga ate ku ssaawa emu ziteekwa okuba nga zapaakinze dda nolwekyo omusumba Edward Luyimbazi Kayizi owa Divine Harvesters Church emakindye fena tubadde tumwesunze nga tuga nti emmoloka bazikiriza naye tugenza okulira nga baga nti zakkiriziddwa ne we essaawa emu ekusanga emmoloka weebeeraawo kaakati tetulina tusobola kubeera ffenna mu programu ya misingi wamu ne Dennis mukulu naye babatumidde era babasabira era tuli wamu nabo naye nze nga bulijjo nalemerawo era wendi nzize nate mu programu yaffe emisingi programu esangibwa mu kitabo kya Zabbuli essula ya 11 olunyiriri olwokusatu bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayina okukola if the foundations are destroyed what can the righteous do? Psalms chapter 11 verse 3 is where we found this program. So mbaniriza abali ku Salt FM yonna mu Eastern Uganda, mu Central, mu Western Uganda. Atera mbaniriza abali ku Salt Television kubanga yoyo ekavalinga Uganda yonna tusangibwa ku free to air, tusangibwa ku Star Times ya antenna, tusangibwa ku Star Times ya dish era mwebale kuwagira mikutu egyo gyonna nga munoonya Salt TV yammwe era tusangibwa ku Zuku mwebale kuwagira Zuku nga munoonya Salt TV tusangibwa ku Azam TV ku Azam platform tusangibwako mwebale kuwagira Azam nga munoonya Salt TV yammwe era tusangibwa ku Go TV mwebale kuwagira Go TV nga munoonya Salt TV yammwe ate era tusangibwa ku DSTV channel 373 mwebale kujiwagira nga munoonya Salt TV yammwe abazigula kyemanyi zikola newankubadde nga wabaddewo omuyaga ate tetusobola kudda mabega mwebale mwenna abali emitala w'amayanja abali ku Salt Media app mwebale mwenna abagibeerako namwe abaganiriza buli wembeera wonna bwe siba na Salt Media app mbeera ku Facebook yange programu y'emisingi nteeko gigoberera oba mbeera ku YouTube nga kwogoberera programu y'emisingi emisingi programu ekwata ku bintu bingi naye mu kaseera kano tudiscussinga engeri gye tuteekeddwa okweyisaamu mu lockdown era sirema kubeebaza mirimu nga bulijjo nga n'emirimu gye nsinga okubeebaza gy'egyokuba nti muteekateeka kye munaakola after lockdown mwebale abakuba plan mwebale abalayinga strategies mwebale abateekawo the foundation that will be built on after the lockdown era twakiriziganya nti ffenna tunaayogeranga nti Mukama yeebazibwe erinnya lya Mukama lyebazibwe kubanga oyo yatukuumye era atukoledde ebyekisa bannayuganda tuli balamu olw'ekisa kya Katonda omuwendo gw'abalwadde ogujja gwogerwako ogwatandika okgenda nga gulinnya ndowooza okuvanga mu 5 okutuuka gye gutuuse mu 100 si gwa bannayuganda be bantu abajja nga bavuga emmotoka ezo ez'ebyamaguzi zi trailers naye nabo tukkiriza Katonda nti bajja kuwona eggwanga ligenda liddayo mpola lisumulukuka mpola simanyi kyolabye mu tawuni gwabaddeyo oko olwaleero naye nze mbaddeyo oko nendabanga emmoloka zitambudde naye nga ate bizinesi nzigale so ndoza kibadde ekirungi eri obulamu bw'emmotoka okubanga zitambulako shock absorbers ezo sepringi ezitali zimu yingini n'ebyuma ebirala ne oilo n'atambula na buli kimu kugikoleza obukoleza ng'eri awo oluusi tekijja nnyo naye nga abamu bazijjayo nga ziruddewo nnyo okunaabako naye obubenje bubadde butono naye nga bubaddemu simanyi oba badde batomera babadde nga be bavuzi baazo naye nga mu myezi ebiri gyokka beerabidde nti tuli congested naye nga twetaaga okweyongera okwegendereza kyakabi nnyo okuba nti obadde weekumye ebbanga lyonna
nga wagoberera ebiragiro bya gavumenti ne ministry y'ebyobulamu ate n'ovaayo n'ojoofiira mu accident. Era ndowooza nti si kyamagezi okuba nti bw'oba ovuddeyo ogenda ku bbaala. Obwongo tubukuume nga bulamu. Obwongo tubukuume nga bulamu. Naye bwe tuddayo ku puroguramu yaffe emisingi, njagala tuddemu twogere ku kigambo kiri ekya bajeti. Embalirira ebadde etukozesa bubi. Bajeti embalirira ebadde etukozesa bubi nga abantu batono nnyo abamanyi n'ensaasaanya yaabwe. Batono nnyo abamanyi ensaasaanya yaabwe. Osaasaanya enehawule. Ono bwakusaba zino n'omuwa, n'oli nakusaba ziri n'omuwa, omwana nakusaba zino n'omuwa, omukyala nakusaba zino n'omuwa. So nga bw'ogatagata ez'omwana n'ez'omukyala naki bandibadde baba ne budget. Sente ne bazisabira wamu. Kati mu kaseera ke tubaddemu mu lockdown tukizudde nti sente zeetaaga okubeera organized ziyite mu kkubo limu. Ne bw'abaawo agenda okutwalako zino oba atwalako zino zonna zigire ku lupapula lumu. Kimanyibwe nti ezifulumye ziri bwe ziti. So wabaddewo ensalika ey'ensaasaanya, wabaddewo okwesala mu nsaasaanya. Era obulamu bubadde butambulirawo. Abamu juuze nawulira nga baleeta ebiteeso nga baga nti nedda singa Uganda ekoze nga Kenya. President Uhuru owa Kenya Kenyatta mu wiiki ewedde yasuggestinga nti abantu abalina okugenda cabinet yasalirawo wamu. Abantu abali balina okugenda babatwalira emmere kababaweereze sente ku akawunti zaabwe ez'enjawulo. Olw'okuba bakizuula nti emmere eno eriko ba broker, eriko ba supplier, eriko biki. Naye ate ne bakizuula nti mu ebyo byonna ebikolebwa budget ebeera yateekebwawo. President wa Kenya agamba nti bakizudde ng'ebitundu 50 ku 100 bigwera mu bano abanaatuukiriza omulimo. Kati ne basalo ne baga nti waakiri banka charges naye buli muntu sente azifune ku akawunti ye nga ebitundu ebadde bifa nga biri 50 ku 100. Kitegeeza nti kati baba bakufiirwako ku budget kuyinza okufaako 5% oba 10%, naye nga buli muntu ate aba atuukiddwako. So ndowooza ebimu nga bwe tuli mu East African integration kirungi okubikoppa. Ekituufu kiri nti pulezidenti obudde bwonna ajja kujja okuggulawo eggwanga, okwanlookinga eggwanga, nga disitulikiti ezaasuubizibwa okutuusibwamu emmere ng'emmere tenaba kutuukayo. Katonda bw'akuumye abantu be y'amanyi bw'akikoze. Tetwasangibwa nga kuliko okuffe eyeetegese, naye ate ye Katonda tewali kimuyitako. Kino yakimanyi emyaka mingi nnyo emabega, y'amanyi enkomerero ng'agimanyidde ku ntandikwa. Nolwekyo yatukolera ebyekisa, y'amanyi bw'atusasiteyinize, naye nga bw'olowoozaamu ebyasuubizibwa biyinza obutatuuka eri abantu. Ng'era bw'olaba nti pulezidenti yali amanyi nti sente we ziri, ayagala nnyo obulamu bw'Abannayuganda, n'alagira tuweebwe masiki okuva ku muntu w'emyaka 6 okutuuka ku mukadde. Naye oluvannyuma wakati mu process ate ne kizuuka nti budget bw'etyo ate teriiwo. Okitegedde. Nolwekyo abaali balinze masiki kati tuba tulina okuvaayo. Kati n'emmere eno abantu bangi tebagifunye, naye twebaze Katonda atugabiridde. Amakulu gaakyo nti oba eggwanga lya Kenya lyakebedde mu budget ne balaba nga sente ezigenda mu broker, ezigenda mu ba supplier, ezigenda mu transportation, ezigenda mu bintu bingi. Singa abantu babaweereza akasente kaabwe bandyekoledde ne choice, abantu bandi budgetinze. Era we twogerera singa Uganda omuntu agigamba nti agyongeddeyo emyezi 2 naye buli muntu bamuweerezeeyo emitwalo 3. Actually mu Kenya bagamba ze babaweereza ndowooza ziri mitwalo nga 9 buli muntu ze yafunye. Abo abali vulnerable abeetaaga. Now
singa mu Uganda omuntu agabye emitwalo 5 oba 3 naga nti tweyongereyo omwezi ekintu kino kimale okugwerawo ddala nkulayirira bannayuganda tobalabako na ku nguudo kiki ekinsobola obbabeezaayo nga bafunye emitwalo 3 oba 2 kati ekiriwo bajeti omuntu kati abalirira nusu ku nusu nsaba bajeti ebeere enkola mu buli famire ebeere enkola mu buli bizinensi abantu bangi abeebuuza nga tebafunamu buzibu bonna nti bababba oba yagwa mu babbi oba olwa abeewola ne batasasula niye nalaba bulabi nga bizinensi declines bizinensi nga ekiridde ekapaka lwegwawo era bangi bafuna looni kuzaawo kibaddewo naye nga tebasoose kunoga ddagala kiki ekimazeewo ekibadde kiriwo okay ebizibu bwe bijja tetuteekwa bitunulira ku ludda lwa bizibu tuteekwa kutunulira bizibu nga tulaba ngeri gye tuleeta ekyokuddamu eri ebizibu tumalira nnyo ebiseera ku bizibu ne bifuuka ebizibu era nga bwe ntera okulira abamu nga bagereesa nga boogera nti ebizibu bireese problemu ebizibu bireese problemu ne babuuza nti ate ebizibu bireese bitya problemu obulamu bw'omuntu yenna omulamu bubaamu okusoomoozebwa n'okusoomoozebwa okwo kutakula amagezi katonda ge yateeka mu mutwe gwe n'afunayo ekyokuddamu eri okusoomoozebwa era bwe twogerera bannassaayansi mu nsi yonna mu buli ggwanga ne baba bagamba nti eggwanga ly'abaavu likyakula bali mu kunoonya ddagala kaakati naffe tufunye akaseera akeekweka nga bannassaayansi bwe beekweka tunoonye eddagala ly'ebintu ebadde bigenda bitwetuumako ebizibu ebiringa ebizibu ebitagwa ekimu ku bintu ebirya kapito butaba na bajeti okubulwa embalirira ekintu kye bayita buuku keeping okukuuma ebitabo mu kintu ekikolebwa kintu kikulu nnyo ate tekikwetaagisa kugenda kusoma gw'omanya bumanya nti nguze enkota ya sukaali ndiizi nengula ne butto nguze n'eŋŋaano kwegamba engeri gy'okozeemu ofuna akabalagala okusooka kwa byonna teeka okumanya mmeka z'otaddemu oba oziwandiika otya handwriting yo si kyekizibu n'omanya nti bwe nteekamu bwe ziti nzijjamu kabalagala yenkanawa bwe nteekamu bwe ziti nzijjamu capati mmeka mu ŋŋaano eno n'ebutto bye naguze bwe nteekamu bwe ziti kikuyamba n'okuyamba kati bwe nnyongeramu ate ekirungo bwe nnyongeramu ekirungo gundi sente ziba ziweze mmekero ze n'akateekamu mba ngenda kujjamu capati meka ndeese ekyakulabirako ekiri ku leve eyo naye gwewo waggulu okitegera kye tugamba kati bw'omala okumanya input kikuleetera okumanya ne output outcome rather munaavaamu meka bw'oba tomanyi zinaavaamu toteekangamu actually abantu abakola amagoba njagala okitegeero olwaleero mu puroguramu eno ey'emisingi abantu abakola amagoba tebagakola nga batunze abantu abakola amagoba bagakola nga basuubula ky'otomanyi magoba g'osobola kifunako ng'okyakisuubula tokisuubulira ddala oteekwa okumanya nti ŋŋenze China oba nzize mu kikuubo oba nzize mu trading center yewaffe olwosero ziri buli wantu bwe ngula katoni y'amanda eno emitwalo 36
mulimu box meka nti mulimu box 12 buli box erimu peya meka nti mulimu peya mukaaga buli peya mbanji tunda meka nga tonabakwata akabox kabandi kosuubula kubanga ebyo byonna biwandiikibwako ne bagamba box eno ezitowa kiro bweziti mulimu katoni mu katoni no mulimu box bweziti mulimu eddazini bweziti so kikuyamba okumanya ekiri omwo tugambe ogula box ng'erimu sukaali mulimu kiro za sukaali 12 mu box bagambe bagitunda mutwalo gumu tugeze singa kiro gitunda 10,000 bw'ogula box eno ku mutwalo gumu kitegeeza olinako 2,000 naye 2,000 zino nga tonabazibala sukaali tebamukuleetedde wuwo oteekwa okumanya nti bwe mugula ku mutwalo kiro 12 buli kiro nenjitunda 10,000 nkuwa kyakulabirako nja kujjamu gumu 2 mba nfunako 2,000 naye 2,000 zenfunako ate transport agenda okumutwala nekikuyamba okutegeregana ne horoseera oba asalako kyobadde osuubula omutwalo kisuubuleko endo bakenda 5 bw'aba tasalako naawe olowooze onooyongeramu totunde 10,000 banaagula singa kiro ebaddeyo 10,000 onoogitunda 2,000 oyongeddemu 2 olwa extra costs sente ezeeyongeramu ez'entambula ez'abeetisa ezaki nga ze zikwongezezaamu 2 bw'otomanya nti bw'onooyongeramu 2 bajja ggula tosooka kusuubula sukaali oyo oteekwa okuteeka ssente mu kintu ng'otegereza ojja okugyamu kati kanzireyo ku statement esoose abantu abakulaakulana tebakola magoba ng'obaguzeeko bakola amagoba nga bagula kye banaakuguza. You can't make a profit at the selling point. You make your profits rather, when you are buying. Bw'oba osuubula lw'okola amagoba era osobolera ddala bulungi okumanya nti emaali gye ntisse eriko amagoba ga ssente bwe ziti ekyo okyogera ng'emaali yonna ekyali awo tenaba kuteekebwa mu masa tenaba kuteekebwa mu mudaala ago n'omanya nti ndeese ebintu bya $1,200,000 kuliko amagoba ga $800,000 eyo emaali eri awo ya $2,000,000. Kati amagoba ogakola osuubula n'ogafuna ng'otunze amagoba ogakola osuubula n'ogafuna ng'otunze waliwo enjawulo wakati w'okukola n'okufuna. Ffe Bayibuli etugamba mu Makko essula ya 11 Makko essula ya 11 olunyiriri olwa 23 n'olwa 24 Makko 11 23 na 24 egamba bweti Mark chapter 11 verse 23 to 24 egamba nti mazima mbagamba nti buli aligamba olusozi luno nti sigulibwa osulibwe mu nnyanja nga tabuusabuusa mu mutima gwe naye ng'akkiriza nga kyayogera kikolebwa alikiweebwa. Olwa 24 kyenva mbagamba bino ebigambo byenjogere bya Mukama waffe Yesu kyenva mbagamba nti ebigambo byonna bye musaba n'okwegayirira mukkirize nga mubiweereddwa era mulibifuna. Ekintu teyo ndeeta olulimi luno mu lulimi olusuubuzi lw'enjogereramu nti waliwo ebintu 2 by'olina okuyiga. Mubiweereddwa era mulibifuna. Receiving and then it shall be yours. Whatever you ask for, believe that you have received and then it shall be yours. You also have to believe that you have made the profits
and the prophets shall be yours. Kkiriza nti okoze amagoba olunaku lw'osuubudde, n'amagoba ago gajja kufuuka agakwatikako ku lunaku lw'otunda. Kakati tulina okuva mu gambolingi. Omukisa n'okugambolinga tebikwatagana. Omukisa si kintu kya ani akalengedde kubaana oba kuba wali. Omukisa guli straight. Omukisa gujjira abantu abalina amagezi. Ebayibuli erina olunyiri lweyogera nga luzibu nnyo obutaddira bintu bya muwendo kubisuulira mbwa. Ekitabo kya Matayo essula ya 7. Matayo essula y'omusanvu olunyiriri olw'omukaaga in particular. Matayo 7 ono amanyiddwako nnyo olw'omusanvu n'olw'omunaana, kubanga olw'omusanvu n'olw'omunaana zigamba nti musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muligulirwawo. Kubanga buli muntu asaba aweebwa, anoonya alaba, eyeeyanjula agulirwawo. Lwe lw'omusanvu n'olw'omunaana nzimaze. Kati kangende ku lw'omukaaga. Matayo essula ya 7 olunyiriri olw'omukaaga lugamba bwe luti, temuwanga mbwa ekintu ekitukuvu, so temusuulanga lulu zammwe mu maaso ga mbizzi, zireme okuzirinnyirira n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma. Emisingi gya leero giwulira. Matayo essula ya 7 olunyiriri olw'omukaaga. Temuwanga mbwa ekintu ekitukuvu, so temusuulanga lulu zammwe mu maaso ga mbizzi, zireme okuzirinnyirira n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma. Zo zennyini ze zirinnyiridde by'oziwadde, ate bwe bimala okwonooneka ate nga zikyuka. Kye kiva kikugwanira obutaleeta baana mu bizinensi as a fashion. Omuntu akola n'abaana be, abantu basinga obungi bakola n'abaana baabwe. Olina okukakasa nga abaana bo balimu amagezi nga tebagwa mu kiti kya mbwa oba mbizzi. Kye kiba kikugwanira obutaleeta baŋŋanda mu bizinensi. Abamu ebibatawaanya era ebibasudde wandibadde obitegedde kati mu kaseera ka lockdown nti ekyakutawaanya kuleeta wa Luganda gw'otosobola kubalirira naye. Oluganda mwogeramu bibiri, nakubuza nga kyogamba nkubbye, kakyogamba nsobola okubba, akale nze nzibbye. Nolaba nga tewaliwo okukkaanya, oda tesobola kubaawo nga gwe okola nga bw'oyagala, oleeta baluganda abakona ab'emikwano mu bizinensi yo. Bw'otajja kusobola kuba biragiro, kubanga muba mukyayogera na bwogezi nga yakubidde edda omuzadde wammwe essimu. Ono aŋŋambye mbumubbye biki biki, nze sigenda kuddamu kukola naye. So ne mufuna setback kubanga tuwagoberera nnono. Omuntu taweebwa mulimu lwakubanga muganda wo. Omuntu aweebwa omulimu lwakubanga ali competent. Omuntu taweebwa mulimu lwakubanga mwana wo. Omuntu aweebwa omulimu lwakubanga ali competent. Omuntu tateekeddwa kuweebwa mulimu lwakubanga bbaawo. Tugambe omukazi gw'olina ssente zo. Kirungi okumuliisiza ewaka asibe nga atambula okusinga okumuleeta omwami waayo n'emirimu gyo. Omuntu ateekeddwa okuweebwa mulimu lwakubanga mukyala wo. Singa olemererwa okwawula amaka n'omulimu, mwembi muba mugenda kubonaabona, ate omukumu ajja kuvaawo ate nga mubyonoonye. Nolwekyo ebyo bye bimu ku bintu bye tuteekwa okuddamu ne twetegereza mu kaseera kano. Kiki ekibadde kikusuula? Kiki ekikuviiriddeko okuba nti okoze omulimu ebbanga eryo lyonna, n'obanga mu myezi 2 obadde okaaba bukaabi, naye ng'omulimu oguwadde emyaka
nalemedde ku kigambo ky'emyaka emyaka 5 gy'okoze nga towummula noba nga tosobola kutuula myezi 2 ng'olina ekyokulya emyaka 10 gy'okoze nga towummula noba nga tosobola kutuula myezi 2 noba ng'okyalina ekyokulya emyaka 2 gy'okoze nga towummula noba nga toyina sente zisobola kukubeezaawo oba embeera yonna esobola okukubeezaawo for the next 2 months kikyamu era kikyamu nnyo kati tulina okukebera ensobi zibaddewa obadde mu baluganda bakona ba mikwano obadde mu kwejalabya sente zigenze mu bintu ebitagasa zigenze mu bintu ebitazza magoba wabaddewo okusaasaanya okutaliiko mbalirira eri abantu benneewuunya naga nti omusaala tasobola kuweza nnaku 3 ng'akyagulina naye ng'ate asobola okubeerawo nnaku 27 nga talina musaala. Think about that. Omuntu n'afuna omusaala mu nnaku 3 lumu 2 3 nga gumuweddeko oba nga alina koota yaagwo naye ng'asobola okuwangala ennaku 27 ezitali mu kuba na ssente ekizibu kiba kiri luddawa kubanga nze kasookedde ntambula mu kibuga sisanga nga muntu nga empewo efuuye ssente ze nga bamuwadde omusaala nga zifuumuuse nga ali mu kuzigoba ziringa nseenene abazironda ne bazironda wabula indiscipline kiwandiike indiscipline financial indiscipline okuba n'ebintu by'okola naye nga tolina mpisa ez'ebintu ebyo buli kintu kiba n'empisa zaakyo wangi buli kintu kiba n'empisa zaakyo obufumbo bulina empisa zaabwo omulimu gwe bakozesaako gulina empisa zaagwo omulimu gwe weekozesaako gulina empisa zaagwo omuzigo gulina empisa zaagwo ennyumba eyiyo erina empisa zaayo okulera abaana kuliko empisa zaakwo kati n'ebyenfuna in particular biriko empisa zaabyo financial discipline oteekwa okuba n'embala character esobola okufuga ssente so si ssente okukufuga kiba kibi okubeera mu abo be batadde ku rekodi nti kati yafunye omusaala ti mumulindeko zimala kuggwawo mumulindeko yeetaagamawo ennaku 3 oba ennaku 5 nga zimaze okendera lwajja okuddamu okulabika amakulu gaakyo omusaala gukufuga kaakati ate bwe omala okuzimalawo ng'okomawo ng'otabukira abantu kati obeera ogwa mu kategole ya mbwa na mbizi bayibuli egambye mu Matayo 7 olunyiriri olw'omukaaga nti temuwanga mbwa ekintu ekitukuvu so temusuulanga lulu zammwe mu maaso ga mbizi zireme okuzirinyirira n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma okulinyirira mu kategole eno tukifuule to abuse. You abuse your income and at the end of the day you become a burden. Olinyirira ebyenfuna byo buli lwobanga ekintu ky'ofunye tokikutte ng'omuntu mulamu kitegeeza okikutte ng'ensolo. Tuli mu programu emisingi ngambye bwe kibanga ekintu ky'ofunye kikulemye okukwata ng'omuntu mulamu kitegeeza okikutte ng'ensolo. Mishandling of resources, mishandling of salaries, mishandling of your jobs and whatever. It means you are behaving like an animal. You are either a dog or you are a pig. Because you abuse the precious things that you would have treasured to help you in the future.
okitegedde abamu bino ebintu mwayiga biyige emikwano gye mwasanga ku mirimu gye gyabayigiriza indisipulini bwe wali tonabagenda ku mulimu okuteesaako tikwali kwagamba nti mwonoofunanga omusaala gunaamalanga kuggwawo olyokoddemu otereere okay bwe wali tonabagenda ku mulimu tewalinanga kigurupu ekyo ekibadde kikunywesa omwenge ogwo ogwakaleekereeke buli kafo ke baggulawo nkulidde mu kibuga muno Kampala ndabye nga abantu baggulawo ebbaala awatali na paakingi nga emizigo ng'ena nga gye baagassaawo ne bajja batolamu ebisenge ne basigawo ne bateekawo ebitaala ne bateekawo obumeeza wabweru n'osanga ng'emmotoka zonna zapaakinzawo zikutte ekkubo zirembedde ku kkubo tewali paakingi bw'ebeera bizinesi ndala erimu amagezi tosobola giteekawo ne bapaakinga mu kkubo bweba kanisa baba bagirumbye dda bweba supermarket bekera baba bakirumbye dda naye obaaba omwenge babaleka ne bamanya nti abo bo basiru poliisi tegoba mmotoka zipaakinze mu kkubo ku lw'ebbaala empya eyakaggulawo eri ku kkubo erinawo omuzigo gumu kakati lwaki ekyo nkyogeddeko nti muzunga buzunzi n'ovuga amafuta mu mmotoka yo n'ogenda ku bbaala empya eyo mugimalako emyezi nga 6 erwawo ng'ekyakuttekutte bwe baggulawo endala n'ogenda kati mu kaseera kano badde obonaabona bw'omu tewaliwo bavuga mmotoka kujja kupaakinga wuwo sireerabira muzeeyi e Masaka eyo muzeeyi bonnaffe ku kyalo abakulu bonna twabayitanga bazeeyi baffe kati muzeeyi Sempeebwa abaana be bali muno mu Kampala bali successful omu muganda wange bamuyita Musoke ndowooza kwali ku misingi n'abalala ne bannasuuna n'abalala naye muzeeyi Sempeebwa yabuuliriranga abantu yali omu ku basajja abaalwana mu zisematalo naye ng'abuulirira abantu n'abagamba nti nga tonabaggula mmotoka osookanga n'olowooza egenda kukuyamba etya ogyetaaga ebya ddala wandigiza olinnya takisi kubanga emmotoka bw'obanga tonaba kugyetaaga n'ogifuna ng'ogifunidde peer pressure egenda kutuma ne mu byenakutuma ensimbi zo ze zigenda okugenda era nga muzeeyi Sempeebwa afundikira kuga nti emmotoka eyo bw'ogiteekamu ekisumuluzo ekintu kyeyogera bakiyita bwavu oluteekamu ekisumuluzo bwe pa bw'olinnya ku accelerator bwoti bw'olinnya ku muliro evuuma bwavu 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 wangi bw'ogirinnyako emmotoka ng'ogikoleezezza ekisumuluzo evuuma bwavu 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 bw'onyweza ekigere ng'obwavu ebunyweza kubanga waliwo olinnya ekigere eba eri mu kuwuuta kabe kasinga eri mu kuwuuta bw'etyo naye ng'abaana bo tebalina nva era bangi abadduuka mu mabaala ne muli ensaniya z'embizzi ne mulya bikingeeka teri kati mu kaseera kano emmotoka yafuuse ekizibu nti eyagala amafuta paakingi we zibadde emmotoka bazikiriza eza private okuddamu okuyingira abamu tebazze amabanja ag'emyezi 2 bakusasuza night parking luli yali night parking kati yabadde night parking ate era nga yedde parking kati ng'osasula essaawa 12 ez'emisana n'osasula essaawa 12 ez'ekiro naye ekibuuzo nti emmotoka eyo wagifuna nga yo yakuyingiza ssente mmeka bwe tuddayo ku kigambo kiri kye twagambye nti amagoba omusuubuzi tagakola nga ali mu kutunda omusuubuzi amagoba agakola asuubula lwagenda ogula ekintu lwakola amagoba wali ogula emmotoka ng'egenda kukolera ssente mmeka watema butemi kkubo lya kufulumya nsimbi watema ekkubo ery'ofulumya ensimbi nga zooyinawo mmeka
walinawo mmeka ezo ze wali otemera ekkuba erizifulumya kubanga ndabye abasajja abalina ssente naye ssebo bonna nga bwe balina ssente bendabyeko abamu mikwano gyange abalala mbawulira buwulizi naye sinabangayo mugagga atema kubo lya kufulumya ssente abagagga bonna gye bafa bakoma batema makubo ga kuyingiza batema makubo ga kuyingiza ne bw'aba akugulako ekintu kyo akigula ng'amanyi nti ateekamu ssente ze ezakulema okukola kati okireese gyali kubanga yeerumya at one time n'afissa ssente ezo kati bw'aba akigula n'okujeregajerega era teri muntu mu nsi alina busobozi bugula kintu ku mugagga nga ye kyemuguziza kiwandiike tewali muntu mu nsi alina obusobozi obugula ekintu ku mugagga nga ye kimuguziza impossible ng'omugagga bamuguziza ekintu kati n'omala n'okimugulako omugagga omuguza emmotoka ng'agijerega n'agikugulako nga agati tekirina mugaso ki naye ate nga twena woogenda kuddukira ekitono ennyo omugagga bw'aba akuguzeeko emmotoka olw'okuba nti ye amagoba agakola agula ne bw'okyuka ng'otuuse mukubo n'ogaa nti miseyi mbadde enkomyewo gyakuguzeeko $3,000,000 ekitono ennyo ng'akwagadde ng'akuyisizza nga mwana ogimugulako $6,000,000. Proverbs engero za Sulemaani zigamba bwe ziti Proverbs chapter 20 verse 13 to 14 engero essula 20 engero essula ya 20 olunyiriri olw'e13 ne 14 zigamba bwe ziti toyagalanga kwebaka oleme okuzuukuka mu bwavu toyagalanga kwebaka brother oleme okutuuka mu bwavu toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu zibulanga amaaso go onookutanga emmere wangi zibulanga amaaso go onookutanga emmere olw'e14 lwe luntuttewo okusinga wulira omugagga bw'aba agula ekintu tekiriko kyekigasa bw'ayogera agula naye ng'amaze okugenda n'alyoka yenyumiriza nkutta omujega bayibuli ogirabye mukwano engero 20 Proverbs chapter 20 verse 14 tekiriko kyekigasa koma tekiriko kyekigasa koma bw'ayogera agula naye ng'amaze okugenda n'alyoka yenyumiriza kati omuntu ono akugjeeko emmotoka yo akugjeeko ekibanja kyo akugjeeko emizigo gyo ennyumba zo akugjeeko biki mu ngeri yonna abivuluga n'abijerega n'abivulunga naye tosobola bimuggyako nate akumatiza naawe n'olabanga ebintu byo tebirina mugaso naye ate nga bye birina okununula okay wabula kyetusomyewo ekirala nti ewasigadde wonna obonaabona okusobola okulaakulana naye entambula ekutuusa mu bwavu nyangu you simply lie down ogana munsonyiwe okukolera kuno nkolodde kwa nsonga mbadde njagala kuseka kubanga ovanga ku ntambula ey'ogalamira nzijukira eddala twavuganga googolo okusobola okuyuza engoye
wavugako ku gogoro engoye ze batuwadde ne mugenda mufuna awali akayiringito awali akasozi n'otuula ku mugogo n'okkirira eyo empale buli wiiki eba ekutuse meaning nti okugalamira kuno kulimu ebizibu ebimala bayibuli ekugambye toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu entambula ekutuusa mu bwavu kwebaka zibulamu ng'amaaso go onookutanga emmere olw'okuba nti tuludde ebbanga ddene nga tulina omukisa naye nga tetugukozesa wangi tuludde ebbanga ddene nga tulina omukisa naye nga tetugukozesa kati bwe tulya titukkuta bwe tulya kati tetukkuta naye ng'oli akubuuza nti omaze emyaka emeka mu kibuga 15 10 oba 5 2 oba 3 naye wabaddewo otulo tungi kino tekiri nesesalire nti okwebaka okw'okuzibiriza abagagga beebakira ddala kubanga ab'ebyobulamu batuwa amagezi nti oteekwa okwebaka n'omuza omutwe essaawa ne bazikubuulira bw'osituka obeera fresh olina kuyingira ideas kati okwebaka okwogerwako wano kwe kulemu okulaba ebintu ebitono kwe kulemu okulaba ennaku eziri mu maaso wabula ate n'obeera very short sighted n'ogenda ne statement yeno egamba nti obulamu bumpi kubanga otunula kumpi abatunula ewala kyebava bateekateeka ne bw'aba taatuuke gy'alengera baanalekawo tebagenda kwejjusa okay kaakati tufunye akaseera akalungi tuzuukuke tuve mu tulo ebigurupu ebitutwala okugula liabilities kyekintu kyoteekamu ssente nga tekigenda kuziza asset kyekintu kyoteekamu ssente nga kyappreciatinga ssente nga ziri nnyo oziraba kakati omugagga bw'aba agula asset gwe gwagigulako akulaga nti olina liability kyava agigula ng'agamba tekiriko kyekigasa engero 20 olw'14 tekiriko kyekigasa bw'ayogera agula olwo lwe lulimi lw'abaguzi naye ng'amaze okugenda n'alyoka yenyumiriza n'ayogera amagoba gakukozeemu n'alyoka yenyumiriza n'ayogera obulungi bw'ekintu kati abamu mwesuula mu katego ak'okubaseera n'otuuka mu katale n'omwami wo bannangera bagomesa ennungi ayayayaya eno gomesi tetugireka eno nnungi kati gwogula ate owaana yenjawulo ogula ng'owaana otambula mu katale ng'onoonya essaati zino eziriko n'olinagani kanjikuleetere otambula mu katale ng'onoonya empale zino eziriko ebbeeyi abagagga gye bagula abaavu si gye bagula ate ng'ekintu kyekimu kankulekemu effumu eryo ŋŋenda mu break nkomawo tukwatagane ŋŋambye nti ebbeeyi abagagga gye bagula ku kintu kyekimu abaavu si gye bagula n'akamu n'akatono omugagga okanyamugamba eno yessimu yeriko eno yeriko naga nti ate yeriko kitegeeza ki kyogamba nti omuntu baakuba omuwuliramu babiri bw'oba onooguzanguza nja kukuwa sente bwe ziti ojjayo ekintu ng'okirina ku bbeeyi ndala nga n'omugagga kirina ku bbeeyi ndala oba ssimu oba ssaati oba ssaawa oba ngatto oba ki n'emmotoka zennyini gw'ogwowa neeyo nti ya $7,000,000 ng'omugagga givugira ku 3 totwala budde naye bo batwala obudde era bw'aba agula
yeekuuma self control tawaana kyagula obulungi bwakyo abumanyi muli munda. That is wisdom. Katukomewo tuve mu break tova ku Salt FM Salt TV Salt Media app okama abanjagalire mukulikeeyo mubulango olwalero tukoze ekitundu kinene mu dakiika ezisooka nolwekyo tugenda kukozesa eddakiika ntono nnyo tuwumbe program y'emisingi ey'olunaku olwaleero. Naye mbeebaza okubanga musaayo omwoyo ate ne mubimanya nti bino ebigambo byakutuyamba okuva mu bulamu buno okugenda mu bulamu obuddako. Tulina okudda mu bulamu obweyagaza. Tukomye tugamba nti omugagga ekintu sente zakigula omwavu si zakigula. Lwaki? Kubanga omwavu ajja ye nnyini yawaana. Waliwo omukwano gwange omu yagula briefcase nga zakajja ne yennyini bwe yatuuka ekigambo yali takyekakasa n'agamba abatunda nti biri mu keesi eyo yammeka. Kati biri mu keesi ne briefcase yali tabyawula. Bwe baamubuuza nti ogambye eki ne uncertainty yali emulimu neemulowoozesa nti ekigambo kyayogedde biri mu keesi si kyekituufu. N'akyusa language n'aga nti ŋŋambe ensawo y'abagagga baasi awo oba obedde ŋŋambe eyo ensawo y'abagagga. Emisingi gy'olwaleero tulina okuyiga nga betusekamu. ŋŋambe ensawo y'abagagga ne bagimugirayo ensawo y'abagagga ne bagimuguza ku buseero bw'ekika ekyowaggulu nga si ze sente zeegula almost nga sente zaaguze briefcase zigula briefcase 2 naye yali uncertain ku linnya ly'alina okugiyita. Kati ate bwe yali ayita abuuziddwa ate n'aga nti ensawo y'abagagga. Kati mu buli ngeri akuguza oba omuwadde watandikira okuseera. Sigamba nti tugulenga ebintu nga tujerega abalala, not at all. Naye tugulenga ebintu nga tulina budget. Program gye yatandikidde bw'oba otunda abasajja abagagga abo ekyennyanja asobolera ddala okireka oba omukazi omugagga nga kibuzeeko ennusu 500. Mwagala 2,100 oba 1,000 oba 7,500 ng'alina 7. Sente ng'oziraba nti azirina ng'ogyeko okuziraba amanyiddwa nti nno alina sente. Naye ekyennyanja ne kimulema ng'alinawo 7 ng'akubulako 5 ne musigala mu mboozi beerumya. Abagagga bazibu nnyo. Kaakati bwe badde ogamba nti beerumya babadde bayitawo embeera ne bwe bandigyongeddeyo emyezi emeka. Gw'avaawo n'omala gagula n'otabalirira na kye bayita capital n'ogoberera kye weetaaga ne n'otawa value ekikutuusa ku kye weetaaga, sente tolina. Okitegedde olina okuba ne budget, olina okwawula eby'omuwendo ogusinga ku ebyo ebiddako ebisobola okugumiikiriza. Kati omugagga bw'abalamu addire capital amutwaleko 5 kubanga ayagala ekyennyanja ekyokulya ku miru emu yokka. Waakiri alekako 5 biri n'akasavu n'akazaako ne zikola ekyennyanja n'akiri olulala. Tulina okuyiga mu bulamu buno okwongerayo ebintu ebiteetaagisibwa mangu ne tuteeka sente zaffe mu ebyo ebyetaagisa amangu ago. Abamu kati mubadde muli mu kwejjusa sente ezaalibwa mu nnaku enkulu, kubanga mu nnaku enkulu mukola shopping n'ebyotalyangako. Kwegamba sente zibeera mu nsawo y'omwavu ne zibanga ezirimu amaggwa nti zimufumita. N'abuuza nti ebyo biki? Ne bamugamba nti obwo busooli bw'abazungu nanga nti babumpe. Osanga firiji ng'ejjudde naye nga ebitundu 25 ku 100 ekiri mu firiji ng'ebintu ebirimu bipya babireesegezesa tabiryangako. Abalala mu hotels oba mu restaurant gye tuyingira
omugagga aveeno nga kimututeyo akimanyi gwoveeno n'otula n'obuzaani mwinawo biki obadde oyagala bagazigendako mu kifo kipya ne bakuwa ebintu nga tobiryangako noddukana naye nga biwalidde tebiddukanya naye mu sisitimu yo tebijjaamu naye kubanga sente diriwo kankobe mu lusoga kubanga sente weeziri noga nti bampe abamu obatunulira oluusi mbeera ngenzeeko autu naye mukwano gwange Susan Makula twatugenzeeko autu nolabanga abantu bye basabye babireseewo balidde mu makkati oba ne babisaba naddamu n'asaba ebirala bino abikomberako awo n'amanya nti tebigenda binaanuuka babiri bitya okitegedde oba n'osaba ebiringa ku mmeeza y'abali amakulu gaakyo ntolina bajeti tolina mbalirira buli kintu kyonna ky'okola lowoozanga ku biseera eby'omu maaso nja kuvumirira ne sekuvumirira ekigambo kye bayita obulamu bumpi obulamu si bumpi atanaba kutegeera nti obulamu si bumpi simanyi ewaffe Masaka bagamba nti akubagulizaako oyagala wambazi kati omutwe gwo guteeka okuba nga oyagala bagwase bwasa bw'oba tonaba kutegeera nti obulamu si bumpi omwezi gumu gusobola okufuukira emyaka 10 ng'oguvuga lunaku ku lunaku naye nga tegulina gye gugenda obulamu buwanvu tomanyi bbanga lyolimala ku nsi buli lunaku teekerateekera obulamu obuli mu maaso kolanga ebintu ng'otegedde by'ofunamu amaanyi go gateeke ku bintu ebikugasa amagezi kintu kikulu geetaagisa omugagga ono ekimuguzisa ekintu nga bw'agamba tekiriko kyekigasa engero 20 olunyiriro l'14 tekiriko kyekigasa bw'ayogera agula naye ng'amaze okugenda n'alyoka yenyumiriza n'agamba nti nkuta omujega nakugambye toliguza mugagga leediyo yo n'osobola oddamu gimugulako toliguza mugagga gaali yo n'oddamu gimugulako toliguza mugagga pikipiki ng'oli mu bizibu n'oddamu gimugulako toliguza mugagga mmotoka ng'oli mu bizibu n'oddamu gimugulako toliguza mugagga kibanja oba nnyumba n'oddamu okukimuggyako kubanga ne bw'atakitunda teyeetaaga kukitunda n'akamu n'akatono yeetaaga ekintu kimu kyokka ekintu ekyo okumuwa amagoba buli lunaku kisigala kimukolera amagoba teyeetaaga kiguza gwate yeetaaga kiguza mulala gwe batajja kuba na buguzi bw'agamba nti nakimuguza ate nakinunuddeyo era gwe kenyini bw'oguza omugagga bw'oba oyagala ekiringa ekyo olina kugenda kugula kirala ge magezi genkuwa mugagga tagula kibanja n'okimugulako sente z'abakyagalamu zigula ebibanja 3 amakulu gaakyo nti buli sente ya mugagga buli wagiteeka asooka kumanya kyafunamu ng'onywa omwenge ofunamu ki ng'opangisa ennyumba naye oteeka okumanya ky'ogifunamu ezo z'ogiteekamu gwe ofunirawa waliwo woofunira nga ky'ofunye tekijja ng'omuntu alaba naye nga kijja n'omanya nti mpangisa ennyumba eno ngisasula emitwalo 25 naye nsevinze emitwalo 3 egya transport ofuna nakinene okusinga landiroodiwo olw'okuba nembalirira beera ne bajeti bw'oba opangisa ennyumba nakati gwompangisa njagala kwogera naawe awo wooli gw'ofunamu mmeka buli amanyi kyafunamu takalubizibwa kusasula landiroodi we ng'era bw'osasula ekifo ky'okoleramu ng'omaze okutegeera ng'omaze okutegeera z'onookoleramu omanya amagoba g'onajja mu kifo ky'opangisa akakadde oba kamu n'ekitundu
abamu ne bw'okola otya tebasobola kukolera gy'okolera, abamu mukolera eyo gye mukolera muneewana ekifo kirungi ogipangisa emitwalo 5 n'okola ate landiroodi akugumiikiriza nenze nve wano ngende mu kibuga bala transport omwezi otambuza emitwalo 3 ekifo ky'omu kibuga kya miliyoni 1.2 eyemu n'ekitundu nze apangiza n'okwetaano mbasisinga opangisizaawo okwetaano naye amagezi wagasibiraawo tewali ateekemu kitundu ludde eri nga talina kyafunamu muyige n'okutaanululanga ku bigere. Bayibuli egambye kamalirize toyagalanga kwebaka. Engero 20:13 toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu mwavu zibulanga amaaso go onokutanga emmere. Wabaddewo okwebaka kungi si kwebaka okwokweteekako piro ne webika ne bulangiti wabula okwebaka okw'obwongo ebirowoozo buli we byebaka obwongo bwo buli we butakola emmere ku mmeeza tebaako. Obwongo bwo buli we bukola abalala bonna ne baba babuliddwa emmere gwe osobola okukkuta emmere. N'olwekyo ekimu ku bireetedde ennyumba zonna okuba nti zikaabye emmere bubadde bwebafu bwa bwongo. Nze mmanyi nti mujja kusiima obwongo gye bukomye okwebaka. Waliwo ennyumba nga mulimu abantu 9 ng'omunaana gwonna basaana okukola naye nga bonna baliisibwa omuntu ogwo omu. Mwebase, you are completely asleep. Era ekkubo lye mukwata lya bwavu oyo abaliisa kikafuuwa era nkisazaamu bw'afa mubeerawo mutya. Bwe bamusima bw'alwala buli nnyumba erimu abantu abakulu nga bwe mwagala okulya bwe mutyo mwagala okukola. Pulogulaamu y'emisingi ekomyawo. Tugenda mu mawulire ku Salt TV malungi mazibu ate ne Salt FM pulogulaamu zayo nazo nnungi. Mukama abankuumire Alozias Bugingo gegange. Soul Television, Femunyo.